Hajat olwavudde wa Minisita Balamu n'addukirawo ku NASA wikandi kucupulinga anti obujulizi babwetaaga kati alina okukozesa kama mbaya ni mbaya naye nga naye Hajati kiki ennyo owulira oyagala taata w'abaana bo bamuvunze bamuteeke kalabba seriously seriously naye okkiriza nti amaanyi g'abantu gyegali Hajati tokyasobola kuyita mu kibuga n'onywayo amazzi ne ku mulimu abantu bajja kukukubirawo abantu banyiivu mukwano nziramu okutegeeza nti eddogo likwefuulidde bannange tuloga naye bwe bakuwa eddogo eddagala n'olisobya lifuluka kati erya Hajati lyafuluka Hajati kati limwefuulidde ate we likwefuulira likukozesa ensobi weekanga nga gwowebuse gwoswaziddwa. Era ne Balamu njogedde naye wano nga ntandika live eno nenjogera ne Honorable Michael Mukula nenjogera n'Ensereko ne bambuuza waayi lwaki tewagidde Zuula ne mbagamba wakati mu butawagira Zuula siga simwagala naye ndabawo obwenkanya obwendeetagisizza waayi naiti nafumbirwa Haji nga nina Fiina wa myaka 3 ekugamba tukwataganya mu paati tu Haji wange Haji n'ayagala abaana gye bakwali okwo mami yali mukukola bange Haji n'ayagala abaana n'ayagala abaana bange yayagala Fiina n'ayagala abaana babanyinaze n'ayagala abakozi kwega omusajja n'alaga abantu bange omukwano basabo ne banyaba omuntu gwe mbagamba ye mwami wange gwe nasookerako yanjagala n'ayagala famire n'ayagala mikwano kwega n'atwagala bwe kiba kyalema Haji okwagala munna bulimi why lwaki ngamba nti lwaki ngamba nti Haji yagadde Fiina ng'ate Fiina nabulimi asinga Fiina obulungi kati sigamba nti obwongo bwange kyebumpa kyekituufu naye ntunuliramu ffe abalina abaana abasajja ffe nga babakuzizza abasajja bakuzizza abaana okuzza omwana myaka 25 Fiina akuze myaka 25 kitegeera otuuse n'okunobako n'ofumbirwa kwanze nanobako nenfumbirwa Meja Kiggundu okitegeera naye Haji n'asigala ku baana be nange nesigala ku babe bamusiraamu bali Canada basariifu bali bweru basofiya bakola bashamimu gyebali Fiina gyali Nabulima gyali John gyali abaana bonna omusajja wange abakuzizza nti wadde twali twayawukana naye nga bonna baana kyamera kyatonda kati mu buntu obwe nagasigase sinze mutuufu eriyo naawe omukyala gwandaba olina kyolowooza eriyo n'omwami andaba alina kyalowooza yensonga lwaki ngambye ono ze tibyayagala okundwayiza mbu wiina oba towininze kyenjagala mmanye amazima obutuufu kyo bwatuusibwa ku mwana ye omwana yalepingibwa ebirala tubijjewo ye omwana yakozesebwa ani yakozesa omwana Akubuzeyo kano mu pulogulamu wakati. Ate abasawo bagamba bwe bamukebera balaba omwana ye takyali virgin. Naye balaba si muntu. Si muntu jini. Si musajja bwa musajja. Abalimba abadokita nabo basiruwaliremu Si musajja bwa musajja. Kati nti omwana bamuyingiza mu kompyuta omwana yakozesebwa Yes. era ng'abaana baffe bwe bakozesebwa oba Haji oba abasajja balala naye balema ate okugamba ngwe kyayingira mu mwana Kiti. Musajja bwa musajja. Bayingiza musajja ki Kiti. Si busajja bwa musajja. Mu kyoba olina okunoonyaako obaga nti omwana tebamu kitegeeza kyangala bwe kiti ekyo kye twebuuza. Kati kamba wabulemu. Wabula. Anti sooka olindeko. Kati katuwabulaganyemu. Kwe kunoonyereza okwayongezaayo Haji paka nga 13. Poliisi emanyi buli kintu kyekola. Buli kintu kyekola poliisi. Nze njagala omwana onisha. Era naye nche nava wano okugenda okutambula. Twavaawo nga ffenna tukaaba. Tunoonya Zuula naye titulize nga n'amaziga ge tukaba gase n'abakadde bakaaba. Naye abakadde bakaaba. Ani mukadde? Kati ndi muto maama. Natuluka amaziga awanga ndowooza baafu banga ndowooza baani. Nabula bane wabyanga bane weetala. Naye oluvannyuma ennyo ne ndowooza ne ŋŋamba ndi ttiimu ki? Ne ndowooza Haji wange. Naye yalese Haji wange buntu bulamu, Haji wange, Haji wange. Mbu yalese enkumbi mu kkooti. Kati enkumbi naffe wennyini abakuze tutuyamanyi enkumbi gye ziri. Tolina nkumbi. Ey'okulima. Nze simanyi ey'okulima. Naye mbadde nsaba babirekere abanoonyereza abatuufu. Tebajja birekera kubanga babireeta mu mawulire. Anti olwo omukazi akompuleyininze. Agambye nti nno ku kkooti n'emmotoka y'okuvaawo katono bajja. Ani yabireeta mu mawulire? Bukya ensi etandika Mutebi. Gwe musango gw'akasooko kubanga gugenze mu kkooti nga tukyagwogerako. Kyokka mu butuufu singa mwasirika dda. Nga tukyagwogerako. Naye ate bagamba bituuka mu kkooti muba temukyabyoteesa. Kati nze kati kankuwa ekyokulabirako. Nze bwe nakeera ku makya mwaliwo ne mbayita mwenna ng'aba famire mwenna ne muŋŋamba Haji tomuleka. Era nze ku sayidi yange sayinako wange nga buli muntu aŋŋamba nsigaze Haji ne bagamba Haji antamye ebboba. Gwe n'osanga omuntu muto olina omukunkona. N'osanga omuntu ng'atambula ali ku ntebe roodi n'omwekiika. Omusazi wa gukina. Osanze omuntu agenze wakayula naawe n'oyinga. Waliwo omuntu yasemba okuva wa Haji. Nedda nnyabo. Ku famire. Nedda nnyabo. Nakeera ku makya ne mbagamba. Nkooye.